Enkola eno etongozeddwa etumiddwa PAYWAY nga bajanjulidde mu lukungaana lwa bannamawulire lwe batuuzizza mu Kampala. Egenda kuyamba bakasitoma baabwe okulaba nga basasula ebisale by'amasannyalaze, eby'amazzi, omutimbagano, airtime n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo nga tebatawaanyiziddwa. Not only to the pride people coming to their banking halls, but even to somebody walking past the institute. You know, they can walk in and acquire these services. So it is just getting it out there and helping our people. Deo Kiteyizi ku lwa banka eno ategeezezza nga kino kikoleddwa okuyamba kasitoma baabwe okubawonya okusimba ennyiriri empanvu mu bifo gye basasulira. Ngatambula kati kye tukoze finger pride tuvudde eno tugamba no, kati katukuwe opportunity eno, katukuwe chance eno, kati yingiramu mu branches zaffe naddala zino zetwogeddemu nga one day ya Entebbe Road, Matete, Nakulabye n'endala zetugenda kuba nga twongeramu. Osasule naye olina okuyingiramu ne sente cash. Naye bwoba tolina sente oyinza okuja sente ku akawunti yo nosasula. Olaba nga bwe tuleese ebintu birungi. William Buyondo yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV1.